Oh oui, oh oui, oh oui, oh oui, Uganda tulabye, Uganda tulabye. Bajo events munda bi, sogera bi simanyi. Akasajja kagenda batisa, abana bako baduse. Abaka umasimula bi kunyonyi, owalita nabo Kenya taliko, owafranka taliko, owadani chayune taliko, abako baduse. Kagira kuleta musayi, abahuliganizi mufe. Oh oui, nabagamba nti nze master w'ekintu kino. Era ne mbagamba nze sirimba mbeera ku mazima. Nabagamba akasajja kayina enteekateeka eddusa famire yako kaleete wano ekitta bantu. Era nebaza Katonda nga bwali omulungi agenda kwambula akasajja ako mpola mpola. Gw'omuvubuka yenna yenna bagenda kutta nnyoko atunda ebikuta by'embuzi abonebone. Famire yamwe ebonebone ngako abaana baako bali mu hostoni. Era nze nsoose okuteeka breaking news ku Facebook. Ne mbagamba akasajja kaddusizza famire woowe nga bwe nabagamba. Nze nabadde akacyo. Like when we were fighting, my family went to live in Sweden. I was in the bush, but my family went to live in Sweden.